njagala nnyo okusima mwenna abeekuumi na kuguna omukuto. Amannya nze Sigawa Mureshid. Yita ku nnamba eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna awammanga. Kati Najjuko Bushira myaka 24. Amawulire g'oyo omwana gaagenze masono okubeera nga kasaasaana ku mikutu gatta bantu. Nonno ono yabadde agenda kwanjula omwami we Faruk Mugalu mu maka g'abakadde be Saidi Zeyo ensangi Katereke. Maama we Nalukenge Aisha yagenze maso n'okubeera ng'alindirira omwana yagenze okusiiga ina Saidi Zaawo kuzaina Abazis na Kasero ate ng'era abadde akolera awo ku Hamu. Yamuliriza munnange nga tamulaba. Era wano eno gagenze maso n'okubeera nga fuluma agalaga nti ono alina okubeera nga awambiddwa. Naye oluvannyuma omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango yavuddeyo n'agamba nti mo mu kunoonyereza kwabwe kulaga nga omwana ono alina okuba nti babadde bamufumbiza omusajja gw'atayagala ye nga alina omulala gw'ayagala. Okiwulira? Kati kaakati ye maama alumiriza era kkaatiriza. Agamba nti omwana ono omusajja ye yamwefunira si be bamumufunira. Ne bankubadde waliwo ebigambibwa nti ono yasooka n'atwalayo omwana omulasita bamuzaale abazadde ne bagamba oyo tetujja mukkiriza twagala omuntu ategeerekeka era ne bamumugobya. Kati mbu alina okubanga y'ensonga eyamuviiriddeko okubulawo n'agamba kambulewo. Ne bankubadde baabazadde baadde bakikkaatiriza nga bagamba omwana ebitundu 9 ku buli 10 alina okubeera nga yawambiddwa buwambibwa. Njagala ddeyo wetegereza emboozi gye nasooka okukola ku muwala ono Najjuko Bushira naddala we wasemba. Obubaka bwe nabawa mubujjukira mujja kugenda maaso n'okubeera nga mulaba ebigendera ddala maaso kuvaayo ku sayidi eno. Okiwulira? Kubanga munnanga akuddira mu luyimba taluwoomya. Obubaka bwonna bwonna nababuwa mu mboozi eyo. Awo nga tuvuddeyo, enkuba ennaku zino eno egenda maaso n'okubeera ng'efudemba. Esobola okutonnya okuva ssaawa 2 n'ekya ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Olya bulungi nnyo. N'etonnya nga y'amaanyi aye ne butandika kufuuyirira. Kati osaasira abaana abatambuza ebyokunywa, munaanansi, butunda, mazzi, soda, haumupaaka n'ebitundu ebirala okwetoloola eggwanga. Kubanga eno enkuba etonnya muganda wange ne weebuuza oba muggulu bagigobayo. Kati wano omuntu ndowooza w'ateekeddwa n'okunoonya poloti gy'agula ne yeezuula nti wenguze oba wengenda okugula wakalu oba waliwo entobazi. Naye mwattu enkuba etonnya era ebitundu ebimu ku bisinze okukosebwa enkuba eno kuliko awo ababeerawo ku Salama Road, oluguudo olwo lujjulira ddala amazzi, emyala mifu ate nga lwetwala abantu ekiruddu. Kati omuntu bw'alwala ng'enkuba yatonnye ambyulensi ebe n'ayitawa kubanga amazzi manyi gafulaadinga mu luguudo lwonna. Ne wabeerawo enkuba endala embuya nayo y'amaanyi si wonna wonna wabula mu bitundu ebimu. Masanafu ku luguudo lw'e Ssentema era enkuba nayo esaanikira ekifo kyonna. Ejjinja Saidi Zeyo Masese nayo enkuba y'amaanyi. Enkuba ekyusa n'emmotoka n'egitunuza gy'eva nema n'egiyiwa mwala eba siriyasi. Kati nonno mu buli mbeera wabeerawo abagiganyulwamu. Kati wano n'abavubuka munnange baagufudde mugano okusula ne bakusomosa olina okubasasula akasente, okuweeka ne bakuzza eri olina okusasula akasente. Munnange bafunye n'omukisa okukwata ku bijuujulu ebinyirira, ebyana ebifaanana obulungi, ebyana ebirabikira ddala obulungi era wabakisitula omulabira ddala ng'akifiiringa. Tomunyumiza birala ye ng'akyekwatidde bw'ati era n'akisomosa olutindo oba n'akisomosa omwala. So
Enkuba eyo mujegendereze. Bw'oba manyi nti ennyumba yo tayina musingi gumala, tayina musingi mugumu. Fuba okulaba nga at least ko enkuba weetonnya, ofuna wodda. Kubanga eyinza okwerindigula ennume y'ekigo n'ofiiramu. So, taasa obulamu kubanga n'obeeramu kasita bange esazeewo kugoba tolina ky'okyayinza kutaasa. So, mwenna ababeera mu bifo ng'ennyumba zammwe muziraba, weziri weeraliikiriza mufube okulaba nga at least ko mweteggulawo nga bukyali. Tuleme kudda wanene okusoma mawulire nti ate abantu bwe bati baakoseddwa, abantu bwe bati baakoseddwa. So, tubyegendereze. Nze Segawa Murshidi.